Mugamba mtia mwemwe nabali ku channel ya Faith wa Chaiti. Chaiti YouTube channel ya Faith. Chimba sawa mgene maso no jiega tako. Chigenda kubia dara chile mjinyo. Ne chidala liking video. Na kuluwa lero. Yagadde mbawe kudagala lino. Waluwe yambuziza edagala eryo lyasobola okuteeka mu nkumbi. Mu bugoye obwo bukozesebwa mu kisenge mu nsonga ezo ez'ekikulu nga mumaze okukola emirimu gyammwe egyo egya gavumenti kati obugoye obwo bwe mulina okwesiimuuza abasinga baziyita enkumbi wansabye nkubulireyo ku ddagala eryangu ly'osobola okukozesa ate libeere nga likuyamba okubeera ng'onyweza omwami wo okubeera ng'omwami wo asobola okwefunza kwegamba omutima gwe obeere nga ogwefunza abeere nga buli kaseera alowooza ku gwe njagala obeere ng'ofuna eddagala lino ligenda kukuyambira ddala bulungi nnyo ogenda liteeka mu nkumbi njagala ofune akasekera funa akasekera akatalina amaggwa funako ebikoola nkusaba ofune akabba mutima funa akabba mutima ofuneko ebikoola ofune eddagala lye bayita nakitembe nakitembe tugenda kufuna muddo tetugenda kufuna kitooke nedda tugenda kufuna muddo naye mukulaamiriza tujja kukozesa kitooke oba tujja kukozesa ttooke tunaaba tulaamiriza maaso ojja kuba owulya naye ate wano teekamu omuddo gwe bayita nakitembe omuddo ogwo abasinga mugumanyinga musimbya nnyiriri omuddo ogwo gulina amannya agawerako kati gulina n'erinnya eryo erya nakitembe funa omuddo gwe bayita musimbya nnyiriri naye wano tugenda guyita nakitembe kyo njagala okiwulire bulungi gwe yansabye eddagala lino funa omuddo ogwo gwe bayita nakitembe ofune nabugira funa nabugira ofune ne kafugankande ofune ne kayayaana funa ne kayayaana bw'omala okufuna eddagala eryo lyonna nga wendi kugambye nkusaba oligatte wamu osobola okulyanika ne likala bulungi nnyo n'oba ng'olikolamu ensaano naye mu kulyanika olina kulyanika mu nnyumba oba mu kisiikirize lisobole okusigaza omugaso gwo gwe twetaagamu olina ddyanika mu kisiikirize omusana gye guva gy'olina odditeeka oba olyanike mu nnyumba lijja kukala bw'omala nga likaze bulungi osobola okukolamu ensaano kati ensaano eyo bw'obeera omaze okukolamu ensaano kye nkusaba nkusaba oteeka amazzi mu bbaafu gateke mu bbaafu nga mpya bw'omala okuteekamu amazzi ago mu bbaafu leeta tawulo zaffe ezo oba leeta obugoye bwaffe obwo oba tuziyite enkumbi leeta enkumbi zaffe ezo bw'omala okuteeka amazzi mu bbaafu bulungi ebbaafu nga mpya leeta eddagala lyaffe eryo ery'ensaano ligatte wamu ng'omaze oddisekula ligatte wamu yoola ensaano eyo nga bw'oyiwa mu mazzi ago nga bw'otabula yiwamu ng'eno bw'oyogera ebigambo nga bw'olaamiriza nga bw'ogenda okuwulira yiwamu eddagala eryo omala okuyiwamu eddagala bulungi teekamu toteekamu nnyo lingi teekamu ttonotono bw'omala okuyiwamu eddagala eryo ery'ensaano beera ng'oteekamu engoye ezo beera ng'ozinnyikamu nga bw'ozigyamu bw'ozinnyikamu nga bw'ozigyamu kigenda kubeera ddala kirungi nnyo naye oba ozinnyikamu oteekeddwa okubeera ng'olaamiriza laamiriza oba oyogere ebigambo by'ogenda okuwulira n'ekintu ekirala bw'oba tosobodde kukola nsaano mu ddagala eryo osobola okuliteekamu nga tolikoze nsaano funa ebbaafu ebbaafu empya giteekemu amazzi ogajjuze ddira eddagala eryo nga bwe ndikugambe liyengeremu nga tolikoze nsaano singa oba tosobodde kukola nsaano yengeramu eddagala eryo kwegamba eddagala libeere ttono ng'amazzi mangi mukitegeera bw'omala oddiyengeramu kwata obugoye bwaffe buno oba enkumbi zino obeera ng'ozinnyikamu nga bw'ozigyamu bw'ozinnyikamu nga bw'ozigyamu mukitegedde kati obeera ozinnyikamu oba ng'oteekamu eddagala eryo beera ng'oyogera ebigambo bino laamiriza bw'oti gamba nti mwami wange Chaiti wano ku Chaiti teekawo amannya ag'omwami wo teekawo amannya abiri wuliriza gamba bw'oti nti mwami wange Chaiti njagala obeere ng'onsekera omutima gwo gubeere nga gulowooza ku nze nzekka obeere ng'onjayaanira njagala oŋŋondere nga ettooke lya nakitembe onneebugire nkwefunze nze mukyala wo oba nkwefuge nze mukyala wo okitegeera bw'oti bw'oba olaamiriza kankuddiremu gamba bw'oti nti mwami wange Chaiti njagala obeere nga onsekera omutima gwo gubeere nga gulowooza nze nzekka obeere ng'onjayaanira njagala oŋŋondere ng'ettooke lya nakitembe onneebugire nkwefunze nze mukyala wo oba nkwefuge nze mukyala wo bw'otyo bw'oba olaamiriza kigenda kuba kirungi nnyo
otekeddwa okulaamiriza nga eddagala eryo oliteeka mu mazzi ago g'ogenda okunnyikamu engoye ezo oba enkumbi ezo. Oliteekamu nga bw'oyogera nga bw'olaamiriza, kigenda kubeera ddala kirungi. Eddagala eryo lijja kuyamba okunyweza omwami wo ng'onyiseemu obugoye obwo bwemukozesa mu kisenge obutegeera abakyala oba tuziyita enkumbi. Gw'abadde abuuza ensonga eyo yeeyo, eddagala liri eryangu, obadde ombuuza eddagala eryangu osobola okukozesa ero, naye fuba okulaba ng'oyogera ebigambo ebyo ng'onnyikamu nga oteekamu eddagala ne wano ng'onnyikamu obugoye obwo, kigenda kubeera ddala kirungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ku WhatsApp, nja kuba nnyongera okunnyonnyola ku nsonga eyo ey'okuteekamu eddagala mu nkumbi. WhatsApp namba yange eri 0 77 87 4 01, yeeyo WhatsApp namba yange, nja kuba mbaddamu bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti, Chaiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.